Yiga okufumba enva za mukene nga professional. Video jimpe like, enda kusawo jiteka mfavorite, unfollowing kati watona kumfollowing. Salasala obutungulu bwo, green pepper, salasala nyanya, salasala carrot, salasala fresh coriander, salasala kotimiri. Jukira nze chef Josh Omosisi. Na ndi wano kuchusiza mfumba yo, yenja ulo. Ndi wano kuchusiza ndia yo, yenja ulo. Funa pani yo, toko kalangeko kumukene wo. Funa pani yo, soko kalangeko kumukene wo, mukalange bulungi paka bw'olabira ddalanga atisa afuusemu ko brown. Bw'omaliza omukalanga mukwata omwozi omusettinge wa ebbali. Bw'omaliza okukola ekyo kwata akaseppiki akalala. Teeka mbuto, unaweza teeka mbuto, teeka mbuto kulaba amala, kisinza ne mukene wo gw'olina. Kwata osweetinga obutungulu oba buno obutungulu obusiikeko. Kwato osike kwa obutungulu obuno bw'omaliza obutusiika kwa tebwetaaga kusiriira just obwetaaga kugetinga cook through. Then bw'omaliza kwato otekemu ennyaanya. Ennyaanya zino okugonda amangu so zimamiramu akannyo ne zisologonda amangu. Bwe zimaliza okugonda amangu jukira nze chef Josh Omusisi singenda kusaba video jimpe like ogiteke mu favorite on following osharinge n'abantu abalala 50. Trust me obulamu bwo togenda sigala kyeki mwenda basomesa paka kuwulira bubi omwaka guno. Ennyanya zaffe ezitukanga zigonze, ennyanya zaffe ezitukanga zigonze, tugenda kuba tusaa mukene waffe. Enkya ngenda kuba nkulaga engeri gy'oyinza okukolamu KFC chicken oba deep fried chicken or crumble chicken, anything of your choice. Then womaliza kwata otekemu mukene wo, kwata otekemu mukene wo, tabula. Take your time, twala obudde bwo, tabula. Then to give it another twist nda chikulaga masao another twist integeza achi mwani tuwaga nyofumbe ichi nitu echenja ulo kwa tutekemu green pepper ni carrot kwa tutekemu green pepper wane carrot tutekemu carrots for color then green pepper for color and taste tuwaga nyo balancing mwani tuwaga in the kitchen first eat with our eyes chukula tutekemu zino vegetables za fatenga number nga sinto nonyo kwa tutuza itaka kumashinga kwa tutekemu fresh coriander ne spring onions obutungulu wewe ukola ne kotimiru bo maliriza tuli kumpi tuka ku twist yo jenetaga kwato tekemu kareiko we apply kareiko for taste and to thicken then neka turmeric for color usamu ekisamu samu era nacho kwato okolechi kwato otabule ndozo solo laba mukene waffe atanzi okutunulanga ennyama ngate tufumba ki tufumba mukene. Then bw'omaliriza ngenda kusaba video jimpe like ogiteke mu favorite on following kati watu na ku following. Wewe bisimi byenkola ki byensomesa. Kwato semu otuzi tutono. Tosamu otuzi tunji. Then bw'omaliriza to give it another twist kola kino. Bw'obonywa amata kwato teke mu ko tutatu tono oba cooking cream. It is option osolo kusamu obutakola ki obutasamu abasinga mugenda gamba tamata gachi it is option. If you want to change the test kwato sema amata oba amata oba cooking cream ngabo manyi ntino wano munsi obujjo obulimu amata butestinga bulungi ate obujjo obutali mata te butestinga buki bulungi. So that's why you applied some milk just to change the test. Jukiranze chef Josh Omusisi era ngenda beba za gwe nawe na spending your time no gamanze mbera ko nganjiga recipes za chef Josh nze sharing bobo uli lwagala kuongera moto tulala tuongere boba tonywa matagalike toiteka muchi toteka mata it is optional just look at this amayo ino kufumba mkeno ina lozo ofumbie nkoko obanyama bagalanya.